nga tukyalina abakulembeze abalina mentality bwetyo. Abakulembeze abalowooza nti ebintu bigenda kulwaninga ku ndowooza yo, so si ku system nga bwelina kutambula. Abakulembeze balina kufacilitatinga system, so si kuleeta ndowooza zaabwe mu bintu bye batategeera. Nambole advice yo neina kuva abantu abali technical. Ono nebyo mupira ebikwatagala kubye bisala tabikola ki? So balina bawe. Eyo sagala kugenda yo. Kakati n'abagamba nti sente bilioni zabadde musanvu nti babadde balina ze babanja musanvu wa kumi na musanvu twaziddeyo kumi na musanvu twazikozesa twaziddeyo kati lwe tuba tubadde twogerera mu mwezi nga tetunnaba wa sente okumaliriza omulimu kakati twogerera mu wiiki bbiri njagala mu wiiki bbiri ng'omulimu koze kutya nga guwede oba totumye bantu kubba sente bekiri yes. Obo tumye bantu kubba sente kubanga obo omuntu bwoba omuntu yagambye akawunti kweziri bilioni kumi na musanvu naye oyagala omuntu oyo mu wiiki bbiri abe ng'azisipeninze lwabadde lwaggulu kati olunaku lulamba lugenze okitegeera oba ofacilitatinga bubbi bwa sente obuwedde emirimu nti ongambye omulimu ogubalemye ebbanga lyonna bajje bagumalirize mu ki mu wiiki bbiri ojjukira abantu nga bateeka obunkenke ku hamu ng'akola nambo na kivu wadde tali ku mutindo yes naye tali ku mutindo that's a fact naye na kivune tali ku mutindo omutindo ogwa kafu kyovola ba Uganda talina kisaawe mpulira so ne lwakubaga yaddeko nga ki ngumbi omweru kakati n'abawa wiiki bbiri kafu yennyini gyagaba demba giyite wiiki bbiri mu wiiki bbiri we yakuleka tonnayongerako kyokka era oyagala kukola ki kugiyita nalabye owa kamera balambuza lambuzaako katono katono nga bakulaga era walabye oba wetegereza vidiyo eyo bulungi osobola okugisoma n'ogyanalyzinga bulungi bakulagako wano ne baddukako wali ne baddukako wano bakulaga butebe nga kiragira bulungi nti facilitate tenakola ki tenaggwa naye olw'okuba tupapa politics obukulembeze obwannakimala bwagala nnyo okufuna recognition okumanya nti babugire buli babumanyi mu ki mu nsi yonna kyova olaba twala wano okukyaza wano naamu kamera zenna zibeeno kakati kubanga abantu bannansi gavumenti baba bagikooye kati gavumenti eba erina okukola otya okulaba nti ate ne international community esigale giri kogonizinga kuba international community bwekusalako ne bannansi bakusazeeko oba ku bwa katonda kati bafuba okulaba nti babaako ebintu ebyo ebibabeerako kyovola abaapa pokola bid era bid eyokuleeta AFCON wano mu East Africa proposal yava wano ewama Museveni naye ebisaawe biriwa anti ebbanga ndabanga eriggwayo ekigendererwa kyabwe si mupiira omuntu ayagala okudevelopinga omupiira baali badde tulina ebisaawe bingi mu Uganda luno bye basobola okuzimba nebikola ki akibwa bulijjo abantu bagala twagala kisaawe kyakibwa ne kati AFCON tetulina mukyaza 2027 wawulidde ogwanga minisita ng'agamba nti nga basoma ebisaawe bye bagenda okuzimba mwe muli ekyakibwa mwe mwali okurenovatinga Nambole olondooza n'ekisaawe kirala oba kiri akyolisamuaha n'ekyehoima yes ebisaawe bisatu yayogedde ebisaawe bisatu ebirina okuzimbibwa from scratch mu myaka emeka twava ddi mu covid covid 2021 ne batandika okurenovatinga ki Nambole kati tulina emyaka emeka 2021 2023 2024 myaka esatu barenovatinga ki Nambole kyoba gabe myaka ebiri gavumenti yeno egenda kuba emaze okuzimba international stadiums satu olwo tube n'ebisaawe bimeka bina akibwa bafulumya sente abantu bazimba kagundi kali kasi ne ruumu eno nto nene oba wakalaba kalinga toilet wekati nga bakateekako n'amadala nti nawebuuza yo gavumenti yeno ebyo tebiraba
sebo obuzibuli so afkoni omutima gwe bamuleteramu sigwakuza mpira omutima gwe bamuleteramu gwakutambulizaako byabufuzi biri byenkugambye ebyokwetega government yagwa banaste baje kyagyetaga ne international community yajikuwa mu David tulikati elimu kuzanya kwetega mpulira kwetega wanera propose yabawo ne bajibuza Tanzania ne bajibuza Kenya ne bagaye tukoleki naye bo ogende Kenya nola bekisawo buche bagenda okuchaliza mu Afcon subhanallah kirungi bijja ogaboga bife batujjeko sibutayagaliza nsi ne mulimu bye tujjo okuswala era tuli mu kuswala kati ebintu bakiziza ku level ya propaganda kusisiriza minister najja nakola ne press conference wakati mu kisawo kulaga bagamya omuddo ogwa ogwa simbidwa munambole bagu importing ze importings ndine kukula speed oraba nga tuina wano environment esinga obulungi buli omuje yegomba omuddo gwemeza na gukanga togusimbye nunga nti omuddo oguli nacho ogwe importing ze waliwo kunyonyola okwetagisa okusinga kawo yes. They must explain why accountability is very important. Nayo oloza banajiwa accountability kuinga boji sabo za banajiwa. Baino kujiwa tu ina kubatekanga kazi to buli kasera ne bawo accountability. Baba ino kunywa nti aha. O importing e chuma. Ne natio zi importing ze. Ne Pascal mugwe tu ina ne waffe. Iya. Mulije waffe wajeje waliwo Pascal masobona no kumala namboli. Nego umuje zigwe. Wai awuno waliwo okunyonyola okwamanyi sikulimu o importing ze nati n'abakozi oba importing ze abachina n'omuddo ogu importing kati banatera ku importing amazzi gatabula nkokoto kyekiddako ojagena okulya nti twa importing ze ebidomola by'amazzi twabijja Australia ya nga kutabula nkokoto enja ukane zimu FDC lwaki mweruma ne mutuka n'okulwanira omulambo ne muleta A plus abana ne baleta Rhino Funeral Service ne mugamba temujja kukwatako bano bajja kukwatako lwaki mwabali ababi lwaki mwabali omu nga muli wali najja na nkumbi mutuka kino ekiseera okuba nti nno ono waayise olikyagala kuyitawo ono waabuukidde olikyagala kubuukirawo lwaki mutuse kweki ekiseera mukulu nkonge lwaki ate nga tuzze tubalaba nti nno mubadde nnyo ku political scene ya Uganda nga muli baamaani naddala kano Kizza Besigye simanyi kubanga yavudde endaku ezo n'atambula ekaseese oba bamugambye ki kiteeka bamugambye nti 2006 akomawo amaanyi tugalina mpulira ate tugenda kusitula omugundu mukomawo naye omugundu gwaffe teguli kukalulu omugundu gwaffe guli ku mbeera nga gyola bakati abasobozi gye bataddewo awofe wetuli mwagala kuviirayo awo muzoganyoola baffe tusinga obusanyufu tuliisa buti tugamba bulijjo message tu preaching abantu batandisa okutegeera yes kyogamba nolijjo yetakola ani yaliko kotiti awo nebesikasika mugundu tetutanga mumulala ekiva kulemezaamu yes. It was a good move naye kulemezaamu yeah. Tojamu kati enjawukana boteeka mutojamu lwaki muyumba kakati sebo mukama wange ensonga zino bannayuganda bazimanyi kati twasalawo tuziteeke mu lujjudde kubaffe bali baali bato unakyema yo omukono yali agutaddemu nga tetukyasalawo mukwano gwange biri gwanga ali mukuwala mpabuwala mpikikomera wako ensonga ezo zonna zaava ku zibwana bwe tuba tugenda mu kalulu ka 2021 Dr. Kizza Besigye yali yagamba dda abantu bano nti sikomawo mu kwesimba naye olw'okuba nakyemalira yali yagala okuteekawo olutalo wakati wa FDC ne NUP baafuba okulaba nti bategeeza Dr. Kizza Besigye baamubeerako era bw'oba ojjukira bulungi FDC yaishuwinga mina memo ngeyita abantu abagala okwesima kuba pulezidenti bajje banone empapula balage nti baagala kwesima ne wabulayo anone empapula kubanga baali baagala Dr. Kizza Besigye atambula anone empapula
bwe baamala okulaba nti wali anonya empapula ne bongezayo wiiks wiiks ezo bbiri zonna ne bazimalako nga buli lunaku bali wa Dr. Kizza Besigye bamusaba okwesimbawo bamwegayirira sebo ekibiina kyaffe kigenda okugwa komawo weesimbewo sebo Dr. Kizza Besigye n'ababuuza ku mirundi ena gyonna gye neesimbyewo ebbanga lyonna lye neesimbyewo temulina kye mundigiddeko mulyoke mugambe nti mulina kandidate era mwagala nze mba neesimba kazi bo balina kye babala ki no Dr. Kizza Besigye kwe kubagamba nti era waliwo meetings ezatulanga wakati wa NUP na FDC nga zikubirizibwa OHT wakati yasala nayingira NRM Ssebuggwawo okulaba nti tuleeta candidate omu ebibiina byonna nga byega naye Dr. Kizza Besigye nga bagamba olwedde akati mulaba wekakola ki wekali tuleme kutaataganya mwana ono tubawo omukisa nabo bateekeko ettoffaali kubanga asitusa ate waliyo abaana mu ghetto abaagala okuteeka ettoffaali kuki kunkyuka bwe kibanga ono naye asobola okuwa enjiri abantu abalala babadde ffe be tutategeezezza ng'asobola okubamulya nabo ne bategeera tumuwe ki omukisa kuba era nze nkimanyi akalu tekagenda kujjako ki nakyemalira naye abantu bano bw'aba asobola okuwawa enjiri musooke muleke ki abawa enjiri ate tufune n'omukisa ogwegatta kuba Dr. Besigye yali alaba ye bwe baba amulwanyisa nga teyafuna mukisa ogwo okulaba nti ebibiina byonna bikkiriziganya lumu zibimuwagira ate nga yeyina amaanyi n'alaba nti kyalibadde nobe okulaba nti kati bwoba waliwo omuntu ow'amaanyi omulala kati ffe kyomuwagire tuleme kuba nga ffe kye baatukola bannaffe bano aba FDC bo ne bagambye bagamba ayagala kutta kibiina ayagala kutunda FDC muno era n'ennaku bw'oba ojjukira bulungi deadline y'okugyayo empapula yali yankya olunaku lwaleero biriggwa ne poa ne bategeeza banaga nti bagenda genda okunona empapula okwesimbawo okuvuganya okufuna kaadi engeri gye twali mu covid delegates conference teyatuula national council yeyatuula biriggwa n'ava mu kalulu ne bayendoosinga poa gafulagabeya ebyo naba bikola kulemesa kiri era bwe baamala ne bagenda ewa mu Museveni ne bakola bajeti ne bajjayo ssente FDC gwe mulundi ogwasooka okugenda mu kalulu nga teyina campaign bureau sebo ne bwoba weesimbye ku LC wano oba ne campaign manager FDC poa oyo ne bwomutuuza anoomuuza ni yali campaign manager wo tamumanyi tamuyina kuba teyateekebwawo campaign bureau bwemala okukolebwa nandala nayitula ewe nagamba eyekoleki eveewo nandala naye nabali bubi ne bagijjawo kakati nga baluka kiri era ne bafuna ssente okuva ewa Museveni ne ziyingira mu kibiina ne batandika okuvuga omupiira nga bagukolera mu Museveni era bw'oba ojjukira olutalo lwali wakati wa NUP ne FDC social media lwali lw'amaanyi nnyo nga lufiwe eringibwa aba NUP n'aba FDC bonna ate abakola okutuukiriza ebigendererwa bya Museveni bwoba wetegereza nnyo okuva Dr. Kizza Besigye yasisinkana ne Kyagulanyi bayogera ku nsonga obulungi okuvumagana wakati wa NUP ne FDC kwakendeera lwalabakawe yakeera n'okeera ne banywako ne kacayi babiri naye wadde kwakenda naye abanajanu basigala bakufiweringa kwagaana buganyi kubanga ba activists abasinga ffenna twategeera ekikola ki ekirina okukolebwa era bageza kufiweringa ne bayita ne meetings okubanga bakufiweringa ekigaana era ne munupu waliyo abaagala okufiweringa naye olwokubeera abaana bategeera ekintu kale ekitambula olaba ntekukola ki kati sebo obuzibu bwabwe bwava bamala okulya sente bamanya nti balidde sente twali tugenda kuzimba structures ne basalawo baleme kuzizimba ne balondobamu abakulembeze district nga wakisa erina obukadde bw'abantu miliyoni bbiri ne balondamu abakulembeze kumi n'omu bokka beetuula ne beeronda ku miliyoni bbiri eziri mu wakiso yesebo olwoba okyaliwo kuba tokyaliwo kye kibiina kiba kikoze kitya kiba kifudde era ffe bwe twalaba ebyo
nituba gamba akaluka mwe tugenda kagenda mu katusoke tu wanawukire Katonga nga bwe tukyalwanirira enkyuka kyuka siba we tuli Katonga muleta ki mwinza okumanya ke mubale kesimanyi muleta ki bila ko kubakula kuno media zi Uganda kachike muleta okuve Katonga kwani najana hanku nina chana ku minute to deserve sebo eh ebya forede byamalirizwa da tubadde mu field national council ya tula nabalabe kasese yabawaganyo twaina delegates conference ngegena kutula yali egena kutula nga May 19 na delegates conference eteke batekebwa national council national council tulwa mu ba member banneke ne bachia persons ba district ya tuina district 10 ana muenda mu settings ya FDC kati bogata ka banneke meeting ya tula yali mu abantu nga 18 nebatula nebasara wunti delegates conference tuyongeze emyezi ebiri okuva May era kati egenda kutula nga okuva March yali yakutula March 19 kati yayongeze bayegenda kutula May 15 nebaga tuongezeyo olw'ensonga president owekitiibwa Lord Mayor Erias Luhagoze yabanjulira president yes nga bagamba tuyina ensonga zino zetwakubiganyizaako ebirowoozo okulaba nti tubbulula ekibiina kyaffe ze zino ensonga esooka tuteeseganye n'abe najja na 10 tulabe nga tuva mu impasse eno eriwo ensonga esooka naye ate bannayuganda bo babagamba tebaagala kuteeseganya afazaali besigi atandikewo ekibiina ekirala kiri akiveeko akyensonga izo ensonga nti zino mpulira tugende n'amaanyi lyanyi tulumbe tubajjemu tubakuba emigo tubajeerwa mpaka najja nakola mufulume ndowooza yakubiri ndowooza yokusa tutandikewo ekisinde pressure group tekenga tukutambuliza omulamu ogwokulwanira enkyukakyuka mu Uganda nsonga yokuna tugende mu kooti tubawawaabire tulenga kooti etutaasa naye kooti nga tulina ebyokulabako nga UPC ne DP abagenda mu kooti nakati tebafunanga bwenkanyi UPC yafuna ne ruling nga kooti egamba nti kakena siye president ruling ya Supreme Court by the naye nakati era isigwerekubonaizinga which is very unfortunate so netulabanga ne kooti nayo eryawo tugende mu kooti oba nedda nga babuuza kuba national council etugamba nti oba twegatte ku kibiina ekimu ekiriwo nga nuupu nga UPC oba DP oba ki naye UPC ne DP olwedde birina omukago naki naki naoli omuyaani kati osigazaawo jema CP ne anti ne anti ne nuupu twegatte ku ebyo nebundi weri PDP eyabani kasera bani kali muno yagirekawo kakati tugende mu ebyo oba tukolewo ekibiina ekirala ensonga y'omukago oba tukolewo ekibiina ekirala mu national council abakulembeze ne bateesa ne bagamba nedda ensonga zino tetusobola kuba kusalawo wano nga tulina membership y'abantu bonna abaalekebwa ebbali bali eyo tusooke tugende tukole ki tubeebuuzeeko ku ki ekirina okuteekinga step gye tulina okuteekinga meeting eyasooka yatuula kira nga tuyise abakulembeze okuva ewa Kiso ne Kampala era yateekebwateekebwa Honorable Ssemujunganda abakulembeze bonna nga nange nalimu nga General Secretary wa Kiso netusalawo kimu watali kwesalamu eruga tetulina budde bukubagana n'abali mu Namiggo tetulina budde bugenda mu kkooti tetusobola kwegatta ku kibiina kirala ekibiina ekirala tujja kukolagana nakyo naye tutandikewo ekibiina ekipya okwo kwekwali okusalawo kwaffe ngaffe aba Kampala wa Kiso Metropolitan kakati bwe baavaawo ne bagenda ejjinja ne bagenda embalala ne bagenda Kasese netugenda ekabaale netugenda ebushenyi netugenda Rukungi bonna nga bakkiriziganya kimu tutandikewo ki ekibiina ekirala naye okuleka Kasese yo yawa endowooza bbiri negamba okutandikawo ekibiina ejjenga last resort naye tusooke bino wammanga tusooke enteeseganya enteeseganya bwezigaana tukwate emiggo tuyingire tubakube tubagobe mu lwampaka ekyo wekigaana tulyoke tutandike ki ekibiina ekipya naye sebe ensonga ezo delegates conference egenda okutuula oluvannyuma lw'okumaliza consultation
Egena kutulezi kubaganya yoke chirozo. Yeah. Eveyo neche nkomerede. Sebo, kuroo kunanga kumi na mnana, tulimitiana. Awe mitiana mwena, tuja, consultations zigena maso. Tuja, yes. Kurotuwa tutanise Buganda. Tuja, butuna amaliliza mitiana, nabe ruweru bali mkuteka teka, nabe Masaka bali mkuteka teka, tuja kuba, tubategeza dates. Na ye, nabe Hoima bali mkuteka teka, nabe Guru. Bali mkuteka teka ni kitu gumu. So, bitundu vyo natu gena bita lagamu, tusuburo kufayo na ichi lowozo, ichi singo burunji. Neneze mundabe yangu, nuku bitu niya nebuo following social media, na haba antubo naba kuwa masima wa bako lachi, ndaba angaba member wa febo naba kilizi gani, na haba antubo naba gali nchuka chuka. Wakilizi anti haa, mutandike chipia tukulechi, tugene na chuka. Naba DP, naba UPC, wali yewe, batu nake vina vya abwe, mbunaba gamba, haa, tandikewe chintu chipia, na fetuja. Yeah. Tujja sibule sebo neanza nyo okunchaza ako ku mkutu gwa feguno ogwa online media z Uganda na Uganda mwina batulaba mujumbire nga shonga bwezi ki okusobola okufuna okumanya n'okutegeera ebigenda maso abali mu diaspora mubeba nywevu mumanye nti situage negenda maso tembere ne mulowoza nti eno tutudde butuzi Situago yegena maso, situago yetaga mu musayi, situago bana Uganda naba business banu, nabo balina okutandika okufacilitatinga, situago, era kino kye bakoze kintu kya muwendo nnyo, bongeremu, so bana Uganda mwenna abali abalwanira ku social media mubenga mu information iyo naje musharinga kati abasubuzi bali mukwekalakase ebifaananyi mubenga musharinga buli wamu, babe abantu nga message etambula n'okutegeera nti struggle ya Uganda yenchuka chukegena maso temugwamu manyi mugume ensolo ku kizigo kweri esawa yonna chigwa okay. Bwate wabadde muganda wange Nkonge Charles abagambye nti ne sawa yonna nga 14 FDC tujagira bakao kusaidize njia naye njia kugenda na 18 nyaye njia kugenda yo tugezeko kuba ndino tukavalinga story ya Dr. Canol Kiza abesije munanje ukachuka so abote betubadde atuga kudingana naye omulundi okuna abaguzeeko awanaba ayagadde kuba munane inawo bimanyi tujja kudda so mere bulungi ate mwiraba